Yes. Omulunja ndaba wano kumuno mkwaniriza kamanya damba Eric omwelezao. Ni waneno Kampala Road mchibuga Kampala wakati ngera etinde so waneno. Tugenda mukoti okuli lomusango mbaka Robert Kyagulanyi. Ogwa mugura kwa government. Nti kubigambi wano yali areme sente kateka za government na dala kumusoro kwa OTT. Esawa zineno sigenda kuri so omulunji kankutwale mukoti olabe bigenda maso. Deno Ulvanyuma, tukenda kugeza kukulanga, tukenda na mbaka Kyagulanyi. Ladies and gentlemen and fellow countrymen, as you see that the regime in Uganda today continues to play all tactics to oppress us, to weaken us and to humiliate us. Once again, the rubber jam is being governed. But also, as you know, that today we're supposed to be heading to Koko Memorial Center for our consultation. You are all aware that the police has been playing back and forth games. We wrote to the Electoral Commission, we wrote to the police, but they've been making ridiculous demands. And even when we wrote to them, they did not reply to us in time. Now, as we speak, they've deployed around all the venue. They've arrested some of our comrades and they continue to intimidate people. We as People Power are law-abiding citizens. And like we've been saying, we are intending to use the law to its depth. And after we've done everything that we can do within the law, we shall be informing you what next. This is the last step that we are on dealing with the police and the Electoral Commission. The Electoral Commission is on a test because it has always been claiming to be an independent Electoral Commission. It's on a test and Ugandans are going to see whether the Electoral Commission is intending to prepare free and fair elections. And the police also, we are informing them that this is the last step that we are taking with them. If they continue to illegally block our consultations, then we will be informing the people what's next and we assure the people of Uganda that we will reach you in any way. So mu Luganda basebo ne banyabo ngabe mmanyi tine guno musango nako government ya Museveni egezaako okukozesa kutonyigiriza na tubalako mirembe naye okusingira ddala ensonga enkulu mmanyi nti olunaku lwaleero tulina kuba tuva wano nga tugenda ku Koko Memorial Center okwansa okwebuza ku bantu twakola buli kye tulina okukola mu mateeka nga bwe balemesanga konsati zaffe eno consultation arrangement ya mulundi gwa munaana nga bagiremesa baagambanga nti baagala tukolere mu kifo ekitali kiggule ekifo ekiggale ne tufuna lira era nga bwe twafunye Koko Memorial Hall ngeri enclosed twawandikira polisi twawandikira Electoral Commission twakola buli kye tulina okukola mu mateeka naye polisi nga bwe mugiraba yerabikanga emalirivu okutulemesa okwebuza ku bantu wakati mu kumenya amateeka akakiiko ak'ebyokulonda nako kali mu kugezesebwa kubanga twabawandikira ne tukola kyonna kye twalina okukola kabadde ng'akamala ebbanga lyonna nga kagamba ko kakeemalirira era nga kasuubiza bannayuganda tekagenda kuteekateeka okulonda okw'amazima n'obwenkanya okulaba nti kati akakiiko k'ebyokulonda tekavuddeeyo okussa bigere byako wansi nakyo nno kyakugerezesebwa eri akakiiko k'ebyokulonda bannayuganda balabe oba ddala kateekateeka okutegeka okulonda okw'amazima n'obwenkanya eri poliisi tuli ku mustepu esembayo tetugenda kusuka ku kye tulina kola naye nga bwe tuzze tubagamba nti ffe aba People Power tuli bantu abagoberera amateeka tuli bantu abaagala okukozesa amateeka paka gye gakoma poliisi bw'eneegenda maaso ng'eremesa enkuŋŋaana zaffe zino tugenda kukozesa sitepu eyokubiri tugenda kuyita mu magezi amalala ge tujja obategeeza ssebo ne bannyabo mwebale nnyo mwebalire ddala Mugaziye, mugaziye.
Are you a class? Vamos levar o cu, levar o cu! Tá tocando a
si y a fait. On ne peut pas parler de quoi il y en a fait. Tu as dit que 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 tu as dit
Yes, omulungi ndaba wano ku munno embeera ya bunkenke wano mu kibuga Kampala ngera we twogera tear gas n'amasasi biri mu kunyoka. Olw'omubaka Robert Kyagulanyi, abasirikale babadde bagezaako okumulemesa okuva ku kkooti, kino abawagizi babapapawa tewawakanyiza. Ngera essaawa zino eno wondabira nange wano tear gas era amaaso ogalaba. Amasasi ganyose wano mu Kampala, tear gas anyose. Essaawa zino eno omulungi omubaka Robert Kyagulanyi yadduse agenze ku Popo Memorial Hotel gy'agenda otegeka olukuŋŋaana lwo olw'okwebuuza ku bantu. Ngera sigenda kukulwisaawo kati kankusibulire wano eno nsobole okudduka ate nkuleetera ebirayo bigenda okubaawo wano. Webale nnyo okulaba muno, webale eddala, mbeere bulungi. Nze Damba Eric.